Oyagala omukulu gw'enjawulo gubeere n'ebijjukizo mu nyumba yo? Kankwanjulire ba King Montage Photo Studio. Fe bakafuluma okukuba ebifaananyi n'okola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot. Na buli kimu kyonna ky'oyagala, fe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu, ku ssente ez'omuntu wa bulijjo. Tusange bannankulabi ku bitaala ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku nnamba zino. Noti 7, noti 2, emu noti 4, emu 2 5. Oba noti 7, 5, 5, 7 emu emu, 7, 7 emu. Oba noti 7, 7, 7, noti 2, 3, 4, noti 5. King Montage Photo Studio. Fetu sobolo kuwa bijukize ebirungi. Ate nno mwana wattu, ku ssente ez'omuntu wa bulijjo. Amanya nakalyango Josephine. Nakalyango Josephine, ono muganda? Aisebo. Wajira ki? Nebirango. Wajirango. Ono mukyala? Kasimba. Akabiro Kasimba. Aisebo. Ono mukyala muganda? Ndi muganda. Ati mba, mbuza, ono abana? Nino omwana omu. Omwana omu. Omwana oyo akyasoma oba? Abadde asoma naye ku bino ebiriwo mu ggwanga takyasoma ng'era bw'obimanyi. Naye gwe kyakwafectinga kiki akolwa omwana obutasoma kubeera ewaka? Mubi nnyo kubanga abaana nga womanyi kati baana baleekaanya ali eyo ewa jjajjawe naye waba tali ku ssomero. Omuntu ali mu kyalo? Abeera wa jjajjawe wa maama wange. Omweggyako? Era gy'abeera. Okola mulimu ki? Nze ndi musaaluuni scrubbing. Scrubbing okola musaaluuni? Wanyene wenyini? Nkolera we Nabbingo. Nabbingo. Wano gy'osula? Nsula wano ekyengera naye nga nkolera Nabbingo. Ng'okolera Nabbingo. Kati kye mbuuza, omwami obeera naye? Omwami? Tobeera naye. Naye nkulaba wano eno, oli wano eno ate ogambye okola ku saaluuni, tukola wano oli mu paakingi. Tukola ki ku paakingi kuno? Nati leero ndi off, saakoze, kati mbadde ngendako out. Ngendako out, n'omwami. Weeno emmotoka yakwaka wendaba wano eno, nkusanze wano ng'otudde wano. Tudde wano kubanga mmulinze era ngambye mmulindeko ojje tugende. Ati eyo mwami alaze? Mwami alina w'alaze, alina by'agenze okukola amala ojje tugende. Amannya ge? Omwami amannya tugaleke. Lwaki? Amannya g'omwami tugaleke. Lwaki? Tugaleke. Tayagala kwemulisa ennyo. Gende ku kirala. Tayagala kwemulisa ennyo. Tayagala. Tugaleka amanya tugende mbuuze ekirala. Kati mbuuza tulaba abamu bagamba enajje ekyengera wano mwafuna ku ssente eza Nabbingo. Ate bagamba mwabasinga ofuna ennyingi awo ne mufuna ddabo. Abamu bayinza okuba nga bafuna naye nze
sazirabako kubanga tebampandiika. Oyinza kugamba tewakitekinga ku message yaliko? Buli ka message akavuganga nakeberanga ndabe ogetegekedde akajanga kusimu nga nkebera, buli ka message akajanga kusimu nga nkebera, bamanyi kasente uwa bya kampuni bikiibwe ebityo webityo. Ogetegekedde? Nali nketegekedde ngera ngamba wenkafuna bwenti mukama aba akoze ekyabanyambye kubanga akabeera si ka mulembe. Segera kimbuuza kwene saawa oyolwedde nnyo okuzaayo omwana ku masomero kwaka tulaba balimukwerekera okuzaayo abaana ku masomero. Bwe babeera baguddewo amasomero ajja kuddayo kubanga muto ajja kuddayo naye era jjo yambuzanga maama biki biki tetukyasaba ne mugamba mujja kuddamu musome naŋŋamba okimanyi nabyerabira ne kati kale bagera ne babakoochinga koochinga mukaawe naye nga era yabyerabira kubanga aludde naludde nga tebasoma. Ana bakuze bageze. Ayina emyaka emeka omwana? Omwana ayina emyaka mukaaga. Emyaka mukaaga ali mu kiasi ki? Ali mu middle. Middle. Abadde agenda mu nange nabyerabira kuba baludde. Tuweka kasa myaka. Egy'omwana? Ngambe tuweka kasa ku kiraasi y'omwana gy'abaddemu. Abadde mu middle. Middle. Weka kasa? Weka kasa. Ki kyosa okuwa kubalabi abakulaba? Nsobola obbawa. Mugweko kwene embeera nga njogera kwene embeera eriwo. Kuleyo embeera ate mulina ku ttaka lya Buganda wakuba oledde oli Muganda. Naye kyembuuza ekirala. Wali kyembali sinakubuuzaako. Yo mwami yeddira ki? Omwami? Omwami yeddira ngabi. Yeddira ngabi. Mwe njogera omwami osekawo busisi. Osekamuko kubanga. Yeddira ngabi. Lwaki oba osekawo busisi? Mwe nkubuuza ku mwami watyala amwogerako. Kale ezo ensonga basaagala nnyo zigenda mu nnyo. Watyala kumwogerako ennyo. Ayagala nnyo byakwemulisamulisa. Byakwemulisamulisa. Kajasi mba jenegezaako otegeeza ki ky'osemba okukuwa ku bantu abakulaba bonna kwena embeera eriwo? Eno embeera abantu kye mbakubiriza era kyenyinza obbawa kwagala nnyo okukola nti eno embeera ekuwanula n'ekujja waggulu gy'obadde nodda wansi, okitegeera? Naye omuntu oba olina okugenda n'embeera, buli mbeera ezzeewo gy'olina okugenderako, buli mbeera ezzeewo gy'olina okugenderako, naye omuntu oba olina okwagala okukola n'okuseevinga. N'okuseevinga? Okuseevinga kintu kikulu nnyo. Naye bw'oba nga toseevinga, buli kamu k'olaba n'okagula, buli kamu n'okola kano n'okola kali n'okola kali, kale n'osaasaanya nnyo nga toseevinga. Embeera yatuyigiriza okuseevinga. Yabayigiriza okuseevinga. Tegeeza mwe muli kulya kasente kumwaseevinga mugenda outing. Tekaliiwo nnyo naye nga ogiragiramuko katonotono. Ogiragiramu katonomuko. Olyako kakatono era katono oba olina etaano n'olyako ebiri era n'otereka egy'esatu bw'otyo. Bwemba kiseera. Tulaba wano eno ennaku zino eyambe bivuse eyambe. Ndanyo okukuba ly'e Masaka Road. Era ebijambi ebyo byatweraliikiriza nnyo kubanga ffe tuli b'essembabule ate gye byali bisinga. Naye byatweraliikiriza nnyo era nali ndi mu kulaba mawulire nga batuuse eyo emitete kati ate ffe tuli b'e Manyama, mu katundu bakayita Manyama. Kati ne ŋŋamba leero bannange we bava eno webava emitere tebagendagenda Manyama ne tweraliikira nga tubeera tukuba amasimu banaye maama muyingire nga bukyali era maama naŋŋamba abayingira ssaawa 12 nga bali buddawa nga bali mu nnyumba naye kati kiraka byakendeddemu kwate kyawulira nnyo. Wakuba tulaba ennaku zino abantu bafa nnyo ate ekyewuunyisa banabe ebijambiya bakimanyi ddanya abantu abakulu abakozeekozeemu.
Nange echo simanyi lwachi oba tugenderera simanyi. Naye twesabire. Twesabire kyennyinza okugamba buli omu asabe mu lulimi lwe, mu ddiini ye. Osanga embeera eno etereera. Eno te babiyunga woolaba agamba ab'ebijambiya bwebatyo. Wano mukyengera ab'ebijambiya bo babadde tebannabatuukawo nga tebaliiwo naye era ababbi wababeerawo oba olina kwebeereramu bwebeererezi. Tegeera. Tikyowa abakulaba batumaliriza. Abandaba kwongera kusaba. Kino ekiri mu ggwanga kiveewo ng'ebirwadde. Buli omu addeyo ku mirimu gye, buli omu addeyo ku mulimu gwe yali akola. Kusaba kye mbakuutira. Tumirako babiri maje. Tumirako maama wange, omukyala Nalukwago Maxence ya Manyama, Mawogola. Ntumirako uncle wange Luzze Robert ali awo mu Nyendo ku Welcome. Omaze n'omwogera? Uncle wange. Uncle. Anko wange, nintumirako omwana wange, Mwonge, Kenneth, baganda bange, waliwo Jimmy, waliwo Oliver, waliwo Mike, Freddy, Flavia, ne mama wange omutali awo mu Nyendo, Misali, bamuyita mama Benta oba madam Betty, n'abantu b'omu Misali bonna baagala nnyo. Ate omwami nga tumayiriza? Omwami naye mutumire. Mutumireko mu? Mungeri. Mutumide, yemanyi mutumide. Anti, mutume ya mungeri iyo. Mutumide. Mutumide choka. Si mungeri. Mwagala nyo. Leche choka. Chimara. Chimara. Oyagala omukolo gw'enjawulo ogubeere n'ebijjukizo mu nnyumba yo, kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Ffe bakafuluma okkuba ebifaananyi n'okukola vidiyo. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot, na buli kimu kyonna ky'oyagala, ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu, ku ssente ez'omuntu wa bulijjo, tusange bannankulabe ku bitaala ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku nnamba zino: Noti 7, Noti 2, Emu Noti 4, Emu 2 5. Oba noti 755 31 731 oba noti 777 noti 23 4 noti 5. King Montage Photo Studio, ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi. Ate nno mwana wattu, ku ssente ez'omuntu wa bulijjo,